nti ku polling stations zino 14 ze basinziddeko gamba mbu abantu babajjako eddembe lyabwe waliyo abantu abali balonze wabula ekyaliwo kyali kyaga nti agasajja gajja nga gasupervisingwa ne minisita omwe yaliwo ne gakubakuba boxi ate polling station zino zezimu kuzazisinga okukuumibwa kwaliko obukuumi bw'amaanyi ennyo ezimu ku mbogo kwaliwo n'emmamba 2 nga zipaakinze naye nga batuga nti abakusirikale abaali basinga n'abantu obungi bali tebasobola kukwata gasajja ago ne gakubakuba boxi ne gagenda ng'ekigendo ky'agasajja ago agaali gakuumibwa gavumenti kyali kyakulaba nga obululu bwawo tebubalibwa kakati ensala eno kyetegeeza nti omuntu maaso awo akalulu ke tugendamu bw'anaalaba nga talina chance yakulwangula kalulu nga yafuna gakanyama nti mugende mukole ki mugyewo boxi zammwe nga polling station nga 10 zijja kusazibwamu akalulu kyovola nga tuga nti ensala eno za demokrasiya emabega kubanga lwaki gavumenti si yenenyezebwa nalukoole yawangula nga wakati mu buguyo bwonna bwonna lwaki gwoteekako obuvunaanyizibwa bw'okulaba nti ate yali alina n'okuteekawo bakanyama abakuuma akalulu ako obutatataaganyizibwa kyova olaba nga kino lukwe lupange era kizza demokrasiya emabega era buli muntu yenna ayaayaanira okulaba demokrasiya yandibadde tasanyukira nsala eno. Bribery, obstruction of election officials, or obstruction of voters, campaigning, and disenfranchisement. And the court has annulled this election on 2 main grounds. The first ground is that the non-inclusion of the votes of 16,640 as the petitioner erroneously called them affected the results of the election in a substantial manner. Secondly, that Honorable Nalukola campaigned at one of the polling stations in Kazo, Angola, and court, in its wisdom, found that this allegation had also been proved. So those are the only 2 grounds upon which the election and the will of the people of Kawempe North has been set aside by the Honorable Court. As officers of court, our number 1 obligation is to respect all court judgments, whether sensible or not, whether legal and compliant or not, or otherwise. Our duty is to respect. And we would like to say that as the legal team for Honorable Nalukola, we respect the court judgment. However, we hasten to add that we fundamentally, we legally, we factually, and logically disagree with the judgment of court because it has defied all the known legal principles under the law. We've been saying it quite often, and we shall still continue to say it, that Uganda is a Commonwealth country, and we are bound by the doctrine of precedent. We are bound by the doctrine of stare decisis. And all courts are in hierarchy. So as a high court is bound by the decisions of the Supreme Court and the Court of Appeal. And we presented evidence to court on how it should treat the 14 polling stations in the absence of evidence from Honorable Nambi on who voted, how many people voted, how many votes were. Even in one of the cases of the Court of Appeal that were brought forward by the petitioner herself, that is Honorable Sarah Opendi Acheng, the Court of Appeal guided that when you're finding substantial effect, you do not subtract the total number of voters, because it's not true that all people could have voted. And the Court of Appeal said, don't do that when you are caught. The Supreme Court in Kizza Besigye had already said, don't do that. The Supreme Court in 2016 in Mbabazi said, don't do that. Even where we had over 2,000 polling stations in Kampala and the Greater Mukono not included, the Supreme Court said that cannot set aside an election. However, in the whole judgment, we have seen
of 56 pages. And we want to thank court that we finished the hearing on Wednesday in 2 days. It had read over 4,000 pages, over 5,000 pages. The court had analyzed all of the evidence we had been giving in 3 weeks, in 2 days, and it came out with a judgment on Monday of 56. We first of all want to thank court for such speed, supersonic speed, unprecedented in the history of our country. And we also encourage it to keep up this even in all the other cases that we're having. But we have not seen the reason why the judge has departed from the Supreme Court. We have not seen the reason why the judge has departed from the Court of Appeal guidance on how to deal with such a situation. Because it is very fundamental to note that the will of the people, the will of 92% of the people of Kawempe North, cannot just be turned around unless there are very justifiable legal grounds. And on that alone, we have instructions from both Honorable Nalukola, who is away right now on his religious pilgrimage, and the party to challenge this finding of court, because it is against the law, it is against precedent, without justification for departure, but it also defeats logic, because there was no evidence to support that finding of court. We believe it is based on conjecture, and it is based on misapplication of the law. The other ground that we are challenging is the finding of court that Honorable Nalukola campaigned at a polling station by saying Amanyi Gabantu Temugalia Mulukwe, because that was the actual allegation. So that someone said Amanyi Gabantu Temugalia Mulukwe, and it is the finding of court and the wisdom of court that amounted to campaigning, that means Nalukola, vote Nalukola, and that means people power. We want to say, one, that the court still, right from the Supreme Court, has been very emphatic that where partisan witnesses come to court and give evidence, you require some independent evidence to collaborate. All the people who came to give evidence on this matter clearly testified, both in their affidavits and the one they gave us to cross-examine, that they were agents and supporters of Nambi. So which other independent evidence did the court hear to make the finding? When you have one person, when you had so many other people on a polling station. But secondly, court in its wisdom found that the evidence of Kagumba, the evidence of Babile Sherina had not been rebutted. But you remember, since this hearing was public, we asked for these people to be cross-examined. Court refused. It gave us those it wanted us to cross-examine. So how do you now reach a judgment and you say that the other people you refused us to cross-examine were not rebutted? How do we rebut them when you, as court, had shielded them? So we believe these two areas that the court has based on to make a finding are legally flawed, and it's our obligation as members of the law to ensure that we go to the Superior Court to have a second eye on this. Finally, we have instructions still from our candidate that the people of Kawempe North who voted him are still willing to vote him, even more seriously. However, as a lawyer and as a person who believes in the rule of law, he must first exhaust the legal remedies to ensure that the law is put right. Because as we highlighted earlier, we are having very funny precedents in this country. We are having a lot of legal and judicial instability where you can't know how to advise a client because courts are making decisions that are very appealing legally. So he says, and he instructs us to immediately embark on an appeal to the Court of Appeal to make sure that we cure these legal anomalies. Thank you very much. Yes, olunaku lwa byewuunyo naye ng'awadde mu mataazi n'ebimu tetubyewuunya. Babuzeeko katono tuzzaayo ngewa Wakayima ogamba nti balangiridde Nambi ng'omuwanguzi. Ndowooza kye kyokka omulamuzi ky'atakoze.
n'ebirala byonna nga bwe twogera mu mateeka tagoberedde mateeka tagoberedde bujulizi mu nsala gy'awadde omulamuzi ono. Era ensala ye gye tufunye olwaleero tugyogeddeko ne bakama baffe mu kibiina kuba instructions ziva mu kibiina kya National Unity Platform nga mu byamateeka munnaffe George Musi n'obukulembeze bw'ekibiina obw'oku ntikko wabaddewo position bbiri. Oweekitiibwa Nalukoola twogereganyizaako naye nga tannaba kugenda ayogera bintu bibiri nti NRM yonna ne bweddayo Kawempe nga basazizaamu okulonda ajja giwujja akalulu. Position ey'okubiri nti nno tayinza kuleka nsonga zisaliddwawo mu bukyamu zisigale ku likodi. Nti newankubadde amaanyi g'abantu era ge beeyambisizza okusazaamu ageesiga nti okumuzzaayo Kawempe ne bwe tuddayo enkya abantu bajja kukosa gye bayita protest vote bamukomyewo. Yatuwa instructions tetukkiriza ensalawe enkyamu ebeerewo ng'ejulizibwa oba president mu misango emirala egijja mu maaso. Era kwe kwadde okukkiriziganya nga tumaze okwogerezeganya n'obukulembeze Secretary General ne munnaffe ono aba NUP ne tukkiriziganya ne munnaffe gy'ali ekisooka abagambye ali mu kifo kitukuvu era abatumidde era abasabira. Instructions ze nti tujulire olw'ensonga eyo. Mu mateeka bw'olekawo ensala enkyamu newankubadde ogeewulira ku ground eyinza okweyambisibwa mu bukyamu ne bajulijuliza mu misango emirala nagyo ne bagidibaga. Twagala tujjukize bannayuganda nti omusango guno ne bannamawulire tubadde wamu nga tutambula. Obulamuzi bwammwe already ndowooza mwabulaba dda. Ekisooka byonna munnanga jababulya mu election petitions ze tubaddemu ne presidential election petition esalibwawo obudde obwamangu. Sirabangako presidential election petition gye bavuga ndiima ng'eno. Tubadde muzisuka ndowooza ziwera n'ekikumi bw'obala okuva ku local government parliament paka mu presidential election petitions zetuwozezza eya Dr. Kizza Besigye eya Mama Mbabazi n'eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tewabangawo election petition ya byabufuzi on record yali evugiddwa ndiima. Ene tekomye ku ndiima ebaddemu n'ekimama kyekyo lwaki kooti etomedde. Yatugenda kweyambisa okutomera kwayo n'ensobi zeekoze okulaba nti tujulira mu kooti kati ensukkulumu mu nsonga election petitions ye Court of Appeal tugirage ensonga ezimu ku zino. Ekisooka eno kooti yatusalirawo bajulizi ki betusinziirako ng'esala omusango guno. Kooti yasalawo mu bajulizi bonna be twagisaba 30 naye tulonderamu abajulizi be tulina okweyambisa musango guno okulaba ntuwakanya enteekateeka n'empaaba ya Nnambi. Kati ate kooti y'emu neyeeyambisa obujulizi bwabo bwe yatugaana okuwakanya nti ate mwabuwakanya y'emu ku grounds etugenda okweyambisa otugaanye okuwakanya abajulizi be tutusabye tuwakanye nga tuyita mu cross examination. Nene weeyambisa nti abajulizi be bamu obujulizi bwabwe tetwabuddamu okuddamu obujulizi mu election petition bagiyita cross examination kuba oba tojja kuwandiika volumes ng'oddamu buli kigambo mu nnaku ze batuwa entono. So awo amenye mateeka era endiima ettomezza mu nsonga eyo era kwasinzidde n'asalawo nti abalonzi bonna abali mu register ku bitundu abamu betwalaba nga bali mu uniform z'amagye
ne kale ezimu ezaali mu kalwako kawakanya nga baasayasa bokisi zino nti abantu bonna akakaaga mu lukaaga mwana ng'ogasseeko abafu ogasseeko abaava mu ggwanga lino ogasseeko abalwadde ogasseeko abasomi abali wabweru w'eggwanga oba batali kawempe ng'abantu abajja baali bitundu 14 ku buli 100 agambye nti ebitundu 10 ku 100 mu polling station 14 abatalonda bonna nga abafumu batadde n'abalala bagibwako eddembe lyabwe nti abafu bagibwako eddembe ly'okulonda abali mu malwaliro bagibwako eddembe ly'okulonda abatakyali mu ggwanga bagibwako eddembe ly'okulonda n'olwekyo akalo tekaali ka mazima na bwenkanya kuba eddembe lyabwe lyabagibwako nti bw'obakwata abo bonna abali mu register n'olaba ne difference yaliwo ey'akanaana n'ogigatta n'ojjawo emitwalo 6 n'olaba akanaana nti awo kitegeeza nti Honorable Nalukula teyandikoze eki teyandiwangudde kalulu kano nti abali mu register bonna ngo babaze n'otunya ne difference yalina kyekyo lwaki kisaanidde okuddayo okuorganizinga akalulu kano kyayise mu mazima n'obwenkanya ku bantu bano kyetulowooza nti nno tekibangawo si gwe gusoose embeera bw'etyo okubaawo ensonga eno yaliwo mu musango gwa ow'ekitiibwa Maama Mbabazi era gwe twalimu ne siniya waffe Mbabazi ono era yatukulembera nti ensonga ze zimu bwe twaziteeka mu kooti kwa kwolo ffe twali tuwaaba kooti yatugamba toyinza kutunuulira balonzi bonna olw'ensonga z'emmenye kuba temuyinza kulonda 100%. Kati ensonga ze zimu ate abali ku sayidi eri ze batuwadde abe NRM ku lwaluli ensonga NRM gye twali tuvuganya mu kooti ensukulumu era balamuzi ne bagamba nti NRM akakalu yakawangula era president bamulayiza ensonga ze zimu NRM ku luno bwe zireese ate etteeka ne balikyusa nti amateeka agakola ku Supreme Court mu musango gw'ekitiibwa Maama Mbabazi ku nsonga y'emu kati ate kooti etandikirwako egakyusizza ze zimu ku nsonga ze tugenda okulambika mu kooti ensukulumu era kye twewuunya nti ensonga endala nga bwe mba nnyonnyodde nti ekyokugamba nti nno the Honorable Nalukoola yakola campaign kola olunaku nti yayogera ebigambo nga people power maanyi g'abantu nti ate obujulizi abaabuleeta ne tutabawakanya newankwadde kooti yatugaana obbawakanya nti eyo ensonga ey'okubiri nti ezo nze ensonga ebbiri ku nsonga nga 20 ezaleetebwa mu kooti kwesinzidde okusazaamu akalulu k'abeekawempe tufunye instructions tugenda bunnambiro okulaba nti nno tujulira ku nsonga zino kubanga tukikakasa nti tuyinza kulaba bulabi kusalawo kw'abantu beekawempe nga kugibwawo mu ngeri enkyamu mu mateeka n'engeri ey'okupapiriza kubanga twababuulira justice carried is justice miscarried tufunye miscarriage nti olubuto olubuddemu mangu nga nenatuuka kuzaalibwa ekyo nga akikoze ye mulamuzi abadde musango guno newankwadde ffe nga bapuliida ensala eyo tusobola ogiwa ekitiibwa tugaana giwakanya genda mu kooti ensukulumu mu nsonga z'ebyokulonda tuwakanye ensala eno kubanga tukikakasa tebadde y'amazima na bwenkanya. Kooti twagibulira ensonga nnyingi kwe twesigama okugisaba okusazaamu okulondebwa kwa Nalukoola nga mmemba wa Parliament wa Kawempe North. Ensonga ezisinga obungi kooti tuli basanyufu nti ekkiriziganyizza nazo era omusajja ne tumukukunulayo mu Parliament kakati ali bbali. Bwe twatandika omusango guno omusajja oyo yatusuubiza nti ajja kutuwa blood and nose
gye tumalidde eno ng'eyiye ekulukuta tumumeze tumukukunuddeyo mu paalamenti n'olukunkumuli lw'abalooya lwatuleetera bonna tubawuuse buva ne tubateeka ebbali omusango ne tugusinga. Njagala okwozaayoza bannakawempe, njagala okwozaayoza Nambi Farida, njagala okwozaayoza chairman w'ekibiina kya NRM wamu n'olukiiko olufuzi olwa SEC wamu n'abakulu ku kibiina ku kitebe ekya NRM Secretariat okubozaayoza olw'obuwanguzi buno obulungi obwongedde okukakasa ebyo bye twakkiririzaamu ng'okulonda kwakaggwa nti mazima waliwo ebitaatambula bulungi. Tewali mulundi Muzeeyi Museveni lwasinze Besigye bululu bukka wansi wa $1.5 abantu nga Besigye buli lwagamba nti tubamanyi balonze bali mitwalo 2.5-10 nga tolina bwa upsetting margin y'abantu $1.5 mu kalulu kano margin wakati wa Nambi ne Nalukoola yali obululu 8 abantu betutamanyi balonda batya abataningiddeko omusango guno nga bali gumu 6 nga margin eyo bagikubisa emirundi 2 katolina bw'oleeta musango gwa Muzeeyi na Besigye n'oguteeka mu nsonga eno tegikwatagana. Era emisango gyonna emirala egibaddewo kkooti gye gisaze nga buli lw'omala okunnyonnyola nti abantu bali abatali mu final tale basinga maagini emirundi gyonna kkooti ejulirwamu ebadde okulonda okwo ekusazaamu. Era ffe twali bamativu kyensonga eno tebalina bwe bagenda kugiyita kubanga emisango gyonna egisaliddwa nga gyoleka nti akalulu kalina kusazibwamu bwebanga maagini yennafu okusinga ku bantu betamanyiddwa balonda batya. Aba NUP okujulira eryo ddembe lyabwe ffe ogwaffe tubakunuddeyo tubatadde wabbali okujulira be bamanyi baba najulidde naye tujja kubasangayo tubasesebbule omulundi ogwokubiri. Ensonga zaffe sitwaziwaaba kubanga twali tuzivunaanyizibwako. Ensonga z'okugamba nti abantu baakubwa naki ffe ezo tetwaziwaaba kyovala abantu balwawo nnyo okutegeera ki kye twawaaba kubanga buli omu yali alowooza Nalukoola yabba obululu simanyi abantu babakuba ebyo si bye twawaaba. Ffe twawaaba nsonga y'abalonzi b'e Kawempe butabateeka mu final tale y'akalulu. Twawaaba misango Nalukoola gye yakolanga omuntu oba ng'ayita mu ba agenti be awo ffe twateeka petition yaffe naye abantu ne batakitegeera ne beemolera ne balooya bennyini balwawo kitegeera kye twawaaba paka ku lunaku olusembaga bawaaba kino kumbe nabo tebakitegedde okuva olunaku olwasooka. Babeeranga nnyo mu ebyo ebya politics ebya galale amateeka ne bageerabira kyoba olabanga omusango batuddemu.